Soul Films. Gazi ekintu ekya kunoonya nsimbi. Wabula lwange oyina ebizibu. Oyina ebizibu kati oze otambuza bugere ngenga teekutusa. Eno nene nkota yiyo. Ogirete ddaani. Gwe kennyini. Ani akugambye nti nkyagala? Ate ndiko okungamba nti kino kyagala ndikulowole. Soko lindeko. Gyoyise eyo yonna mu kkubo. Tosanzeeyo muyala ng'osobola okukwamuwa mu kifo ky'okandeetera. Ate nze bwe mba nina kyenteesa okugaba n'omuntu gwe nnakiwa ate mba mumanyi siga nti buli muyise ngenda kumuleetera ku kyange nze ke nnina okulyako naawe kwolya sirina munakukisa era byebigere byo sigenze nno kati kufuna mirimu gyankalakkalira wano emirimu ani agikuwadde ate ebintu by'omutimbaga ate biba bitandise okuwanuka kati ngenda kuyita erinnyingira ekisenge nkatereeze mu kisenge ekyani ekikyo ng'onoonyayo ki kako era kati ogambye kwanti katereeze kati ndi nti mu kisenge yesaawe mbalige tizeewali hiye kiki waliwobuz ogendawa kutereeza kani anagambye nti katereeze ate n'aba najja balabengaawo awatali muntu waka asobola alina buvunaanyizibwa ku bintu nga bino ogenda weemakula n'ebintu ebitakwatako kiki namba wali kutaka n'otambula bulungi n'ogenda naye owange kakulingiriza bitakwatako owange nina ensonga yange yandiise ebikambifeeko oyinza okuba omutuufu ogamba ensonga y'abaana tewagikutte bubi wagikwasiza kintu kikulu ensonga ogikwata obubi nti kansooke nkubuuze oli wa famire yaffe oba oli mutume nga waliwo omutume eyakutumye nti yingiramu eyo famire ogende okole kino na kino kino kitono nnyo siri wa famire mu musaayi naye mutima ndi wa famire bwe tudda ku by'emitima ndi wa famire ate nnyo ogamba omwana yagenze okutunulatunula mu bantu bonna oba aba famire oba abeetooloddewo olowooza lwaki yagambye nze badde nkusaba mpeyo eddakiika nsooke ndabe ba kilayanti nyingize oda zaabwe mu sisitemu kuba bambi balinze dda nkugambye ekiwansi sooke tunyonyeo Mike wali obaddeka ng'owulira oyagala nnyo omusajja oba wali obaddeka n'ogwako omukwano n'omusajja yenna nedda madam kati ogwo gwamudde madam buli kimu kiba n'ekiseera kyakyo naye kati essaawa zino njagala nnyo okufokasinga ku mirimu gyange kuba n'abasajja bakuwa abakazi ababadipeningirako naye mukamawo oyo toyina ngeri yonna yonna gyowulira gy'omwagala mu by'omukwano mukama wange mwagalako ekintu kimu
kutukubiriza kukola na kwagaliza balala. Ate ebyo kumwagala. Madam, sisobola kumwagala lwa nsonga musajja mufumbo ayagala nnyo mukyala we ate n'okumuwa ekitiibwa. Madam, ndowooza kati ne bwe ŋŋenda. Kale tewali buzibu. Ekyo kirina kye kitegeeza nti ndi muntu waaki wa munda era ndi wa famire yo wange. Gw'olowooza abantu abo tebaagala bwagazi kuzaala oba olowooza si nteekateeka ya Katonda eyo? Era bw'anaakyusa Katonda enteekateeka ye nga waakuba wa mwana addako ajja kuba wa omwana bazze ku mwana. Sigamba nti baagala kuzaala. Katonda takulanga ku nsobi si be beeteekerateekera. Twabateeka nnyo ku nninga bato. Lwanga, yita abantu wangi. Aa, nze nkuwulira. Onootera okuntama. Ate ntya? Mpuliro jjirira okuntama. Ntya? Nkubuulireko, otuuse okuntama era ontamye. Ntya? Tolina bizibu byo bikwatako? Olyoka oyingirire mu byange? Nze ng'amba, walimaliriza ebyo ebizibu by'olina ebikuganya okuwasa. Okiwulira? N'olyoka oyingira eno. Wamma, kubanga gwe ekizibu kyo kyemmanyi ekisinga obukulu. Ani yafudde, olumbe luli waani, ogenda owunyiriza obuwoowo bw'ennyama, otandika okulonda amagumba ng'oganuuna limu ku limu. Bye bizibu by'olina. Kulaba wali nnyama, wali magumba ng'onuuna. Naye lwaki towasa? Lwaki towasa? Olyoka oyingire mu bizibu ebitakwatako oba obufumbo obutakwatako. Gwe toyinaayo yadde akakazi akalema akeewalula nti kaakano kaagala Lwanga sikalabangayo. Sooka owase olyoka oyingirira ebintu ebitakwatako. Nze bwe nsuubira olyoka onoonyereza ebyobufumbo bya gundi nga nawe olina ku mukazi naye oli awo owuuba mpale bupale nakuwuuba gundi omutali kantu yadde akatondo bwe kati. Sooka otereeze oba owase olyoka oyingirira ebitakwatako kuba ajja kuntama ng'ende nkuviire mu luyi. Ate okuba? Kuba okuvuma omaze okuvuma. Onkoze oti nzenna. Ate oyongerezeeko n'okuba kankuviire. Ate n'ontuuka wala onkoonye wala. Kyekyo. Kangende. Kankubuulire kino. Kyengabye nze. Nkigabisa omutima. Ate kati nze ndi nti. Bandabe nga ngenda ntagalatagala n'akantu ke naleese. Kuletedde nti ate nkazaayo onswaze mu bantu nze ngaba omulundi ogwo era ngabye ate era tekimmanyi omanyi abantu muyinza okubeerawo naye ndi emitima gyammwe gyogera nga mwebuzaabuza naye kati era nze nkiraba nti bwe naavaawo otiika okukaagala era kati muli mutima nkitege otiika okukalya nange nkyate nkomewo nkoleki ndi ekukwata ojja gimalawo enkota ennamba tuyinza kukamalawo Lwanga tambula ogende naawe. Nja kusangawo nenze Lwanga neetikka enkungujje ntunzizeeyo nga bwe naleesaalo abandabye nze ndi nti siyinza okumuzaayo. Amaanyi ge nakozeseza omuleeta ogayito ga muzannyo n'omukwano gwennyini mwemuleetedde ekibala okimanyi. Lwanga genda lujja kukalya. Ate nno nange lwakwekoza walayi nkaagala. Kojja, nkwise twogeremu wano ng'abantu abakulu. Kwegamba bulijjo ssebo oyogera nange nga mwana muto. Bulijjo ndi mwana muto, siri muntu mukulu. Naye lwaki otandise okumpisaayisaamu amaaso? Lwaki ompisaamu amaaso? Sebo bulijjo ndi mwana muto obuwoyogera nange mbakitegeera. Tekyantegeerera ddala omusambu yisa maaso. Leero owaayo nzije nga muntu mukulu bulijjo mba muto. Kojja. Kiki? Nakoze okubalirira mu mwezi gumu ng'omusajja afuna akawumbi ka ssente.
Mhm. Uchulira. Mhm. Nzogola ba ufuna milioni nyo mwezi. Mhm. Ufuna milioni mune kitundu. Mhm. Gotula bango musajja abatufuna munyo. Yo bafuna afune magezigi. Ubafuna afune chikuru nafe tufuneza fe. Unawezizo unawo funezizo nange mfuneza. Zenali awonga ngasimanyi mugulamu bwange ndibera ka oni mitwala atano nga jange kubwange nga nzindi kutta. Nayampa 1.5. Zebe binkwatira ko obafuna obabo wumbi butano obabo meko oba 10 bibiye. Zekati atasoma wanula bampeze sente. Senga ali tamanyogo mulimu yandi gumpadde. Kubano benshi banda bawana beuba wana abasoma. Ninga tozibudde olubege bajja kusaba milimu. Naye zisina mu ya dekalamu nemu mu mutwe wegu. Naye ampa sente zange. Muleke yefunire wa magezi ge. Olaba ogenda mu supermarket wanunula abasoma bayina n'ezidiguli zaabwe diguli namba naye nga bafuna emitwalo aga. Nga ge baliko naye ze nfuna 1.5. Sente mpitiri kuzampa. Olw'okuba mmanyi antegeera bulungi. Nze obuzibu mbusanga wange afunye sente ze. Magezi ge. Witi vya kule mago yuwoi. Gwachi kampu niti wajiko. Muliku msaji afune sente ze wabu umbi kubu umbi. Tochitegera. Atira tulichitegera. Atira sagara kuchitegira. Nesi kunenya. Ubasi chitegira. Ndike yonze mbade niti deno kuchanga ngamba. Ntino ba omsala guangegu ya sazeko. Ba tagena kugumba. Ha, na ya ba kugumsala kubwati. Abada jakunda boyo omsidu. Ngagusala. Ne mwami, chichi ndaba mbele azo zichuse nina kuzimu. Ndaba tuafuka ba friends, mbuli labu zivuchi. Stera, mubulamu buno kye nasinga okukoowa ye pressure. Saa sikyagala bintu binteekako pressure ne katempo lya kisusa ate pressure yeeyongedde. Ate kiteeti kutadde ku pressure. Stera, oyina family planning yonna gy'okozesa? Ne dabi. Sina chintu chuna chuna chinkozesa. Kati banga linalina litumaze nze nawe. Che shiganye kufuna urubuto. Chimba, are you trying to blackmail me? No. I'm just asking you. Mkwano. Sinze Katonda. Nange simanyi lwaki sifuna. Ne Katonda wanaba asazeewo ojja kulabirawo. Ate twebaze Katonda. Yatuwayo omwana, tulinayo omwana gwe tulina. Gwe tulabanga ku bantu abawangaala mu bulamu bwa bulijjo nga tebazaalanga ku mwana yadde. Ate Mukama n'abajjulula nga tebazadde ku mwana yadde. Lwaki ebyo bireese mu kaseera kano? Simanyi olinayo operation okuli emabega nga simanyi. Stella, okuva mutabani waffe yagenda panga ddene. Nange ntuse kiseera kati nga neetaaga omwana gwe nsobola okubeera naye wano. Wakati olaba, mutabani waffe taliiwo. Ebbanga lyamaze ng'ali mu America. Myaka. Oba nga tonnaba kuddamu kufuna mwana mulala. Nange neetaagawo omwana gwe nsobola okubeerako naye wano eno. Naye saagala okitwale bubi. Tewali pressure yonna yonna endi mabega, teri omuntu andi mabega. Esiti nkyetaaga bwetaazi. Nkitegeera mukwano. Naawe okimanyi nkwagala nnyo. Tugumiikirize. Katonda w'anaaba asazeewo. Nja kuzaala omwana omulala. Kale mukwano. Nsonyiwa oba njogedde mu bubi kusaidiyo. Kyenda kirungi mukwano. Naye nga nkwagala nnyo. Nange nkwagala nnyo. Justin, kajja mubuzaako obuntu. Nkitegeera. Nebeera mugumiikiriza. Kale mkwano. Kino teke kende. Come on.
Badde nkomyewo kweri ensonga ze twayogerako lundi. Obaddozze. Ate bw'omaze. Bagamba nzize. So si mbadde nzize. Nkomyewo twogere kwezi ensonga ze twayogerako lundi. Kati otyo teweekomezaawo wekka. Tokomyewo nali nkugamba nga weesiriwaza bwesiriwaza. Kati si gwe weereese wekka. Mukama wange omulimu gwange ngwetaaga. Ate bayinza okuguteekamu omuntu omulala. Era ngenda kuteekawo omulala, ngenda kuteekawo omulala. Sisaagala kugamba muntu niye siriwaza siriwaza. Anti nagamba nga gwe weesiriwaza. Nsaakuwa ennaku ssatu. Naye ziweze mu lunaku lumu lwokka bwe luti ng'omulimu mye. Nzizibi bwe nkugamba ekintu wano ku kampuni wano oba olina okukiwuliriza. Kale buli kimu ky'oyagala ngenda kikola. Lwaki omulimu gwange gwetaaga? Anti bw'oba okeetaaga olina okulaga ng'okeetaaga. Kati bw'oba okkiriza nsooka ombuulire kati ddi. Lw'ogamba lwonna. Ate lunaku lwonna leero liiro nze lwe nina obudde kati. Ng'oba opapye. Kati bwe mba mpapye nga toyagala mpapye n'omulimu ogukuddiza ndowooza siipapye. Kale omulimu ngwagala kibe nga w'ogambye. Bw'oba oyagala omulimu kikoleku. Aye n'ekyokubirira leero lwe nina obudde. Obudde lwe olinawo ennaku endala ayina babbizi. Ekirala kiri bulungi omusaala tegunnaba fuluma sirina ssente. Kati oba olinawo ebiri awo kubanga era ngenda kutambula okusanga gye ngenda okusanga. Osiina transport. Genda kumpayo 200 gya transport. Owulira ng'omulimu gwe ogwagala. Ojja kumpeza transport nkusanga eri gye ngenda okusanga. Kati oba tozirina mba sijja kujja. Kale sirina buzibu, essente nzirina. Ate n'essimu kweri. Anja kujja kuli ng'ali boda ompeeyo ku kasente. Kale ssebo. Ate n'oddawo we mamaze ojja kulaba. Sigenda kikola kakulu. Omulimu wagubeera. Essimu kweri tejjava. Ogeza ogijjako. Kazi maama wako yakaleeta wano ku intaani. Kana agenda okumala intaani. Nga naffe tukakubyeko enfuufu. Akateleredde ddala. Ojakakasa eno kampuni ng'omukama wange. Obuleeta wano eno kampuni ya kitaawo. Ja buzunga nze nange ndiko sayizi. Nkooye okwoza amasowaani. Mpulira nkooye, omugongo gunnuma. N'otuuka wano buli lw'otuuka owulira ng'okooye. N'ogamba bannange, ye nze nabba ki? Jaki, ky'olina omanya teriiyo mulimu gutakooya. Anaki. Naye tugume. Tugume mukwano, at least nti ffe tulina ne we tukolera. Tugume. Guno si mulimu. Omanyi okubonaabona kwe tuliko? Kulwala buno bulwadde. Kyo kituufu nkiraba naye Jack ogenda kujjawo essaawa zino omulimu ku kibuga wano. Ogenda kujjawa. Mwandigumidde ku gunye na at least nga bwe tuyiye ebirala. Kuba oyinza okuva waniini n'otuukiyo gwoyiga omuliro gwoki. Omanyi kye ndowooza Sylvia. Lwaki tetupanga ne tugenda ku kyeyo? E Dubai. E Dubai? Sirika. E Dubai omanyi ekiriyo. Omanyi omuliro oguliyo mwana gwe. Sirika no sirika. Kati kankubulira abaana tebawummula. Tolaba nti gw'ofuna katayimu akatono n'owummula. Abaana tebawummula. Kuva ku makya misana mpaka kiro. Bakola. Kati ngamba nti nokubunafu bw'oliko Jack. Ngamba nti noddala ogenda genda emwero okole Jack. Bivekoowa naye nga ngenda kufuna kiro. Bivekoowa. Tojja bisobola. Nga bwe nkumanyi Jack. Kati ekirala. Nina ekirala kye ndowooza, mbeera awo n'enkirowoozaako, n'enkirowoozaako. Neŋŋamba, Sylvia, tuli bawala balungi. Gwe bwe weetunuulira ne tukeera ne twekolako ne weetunuulira mu ndabirwamu, owulira nga masowaani gw'oyagala okwoza. Sibyagala nange. Nange sibyagala, kati sikumbuli pulaani ki gy'olina. Tuyina okuyiiya. Kyo kituufu. Ng'abawala balungi bwe babeera. Okitegeera.
Tugende tweriyemu. Ya magi. Chinde unyisiza nyo kompyuta mu kifo kino. Kansubye wali buzibu bonna. Kubanga wabeerawo ensonga bulijjo. Omanyi okunsanga ojja mu ofiisi n'ozingamba direct ndi mukama wange ensonga bw'eti ne bw'eti. Naye leero sikutegedde bulungi. Mukama wange. Ffe tunaabeeranga mu bizibu byokka. Nange leero nsazeewo nkuleeteko out nga ba friends. Oh. Nga neyanziza nnyo neyanzeege. That's why mbeera ngamba Maggie nti mu bakozi bange you are one in the millions. Omuntu asobola okwerekereza akasente ke n'agamba nti kantwaleko mukama wange out kyo tekisangibwa. Neyanziza okunjagala ate bwe bali kundowoozaako nnyo bw'otyo. Si nnyo mukama wange. Naye omanyi oluusi obeera on and off. Ate w'obeerawo obeera nga aliko ebikusumbuwa. Naye nange ngenda kwegattako ku bikusumbuwa katono. Magi, kati watogedde ndi siri bulungi ondeese n'okumbuzaabuza njizeko stress kwe gamba eh? Magi, kizibu kye kiyinza okubeera nga kyoyina kyoyagala kyegatte ku bye nnina. Mukama wange, edda twalinga tulowooza nti bw'okuba ennyo omwana emiggo obeera omutereeza. Naye ate oluvannyuma twakizuula nti omwana bw'omukuba ennyo ate ayinza okwonooneka. Magi, stop talking in parables. Njagala obeere straight to the point. Nsonga ki gy'oyagala okuyisaawo? Mukama wange, nkubiddwa emiggo egimala ku mulimu. Nvumiddwa. Ne kati mpulira ngubye. Mpulira nga ngudde mukwano naawe. No. Maki, I can't cheat on my wife. It's not fair. Mukama wange, nsobola okukitegeera. Ne tusobola okukikuuma ng'ekyama. Ne watabaawo omuntu yenna mulala akitegeera. Magi, nkulaba nga sisita wange. Naye nkusaba endowooza eyo kulimu ekuveemu. Kye nkusaba kiri kimu. Funa omusajja ali serious. Atali mufumbo. Bwe wentunulira emyaka gyo, si kirungi kweyingiza mu bizibu by'abafumbo. Nkusaba ekintu kimu. Bitwogeddeko wano bikome wano. Tubirenga abatabyogera nvakwa. Mukama wange, byo ngambye mbitegedde. Naye ekyamazima, omutima gwange gutandise okwagala. Magi, I love my wife so much. There is no way I can cheat on her. I'm sorry. Hey, entandikwa webeera naye nkimanyi nja kuwangula. Mpulira nga ngudde mukwano naawe. No. Maki, I can't cheat on my wife. Mukwano. Mukwano buzibu kiki ekikuganya okwebaka? Waliko ekyusa bwekyusa buzibu ki? Busy.
business. What is the message? Simanyi lwaki abasajja bandwisizzaawo kumpa license yange. Eri ya construction company. Jukira ntaddemu ssente nnyingi nnyo. N'ezimu za mabanja kwewola bwewozi. Kati bandwisa mba sikitegeera. Kati bwe mbigattagatta ebirowoozo bibeera bingi. Totereera. Nkuba bakatasobola kwebaka ng'olowooza ku ssente obutitimbe bw'otaddemu. Kitegeera mukwano. N'ekyo tekikweraliikiriza. Katonda ajja kuyamba layisensi yo ogifune. Kati nno webaka enkya tulina okukeera. Kale mukwano. Mukwano kirabudanje. Kale. I love you. I love you. Sente mugenyi. Oli gota otawachi. Sente mugenyi. Buli omu kimanye sente mugenyi oligota otawachi sente mugenyi.